po yako akawuwo ngo mukka wefube wokuuma obuyonjo n'okunyweza enkolagana wakati w'abantu ba bulijjo ne bannaddiini bannaddiini beegasa wamu n'abantu okuyonja ekibuga kye Nazigo mu Kayunga enkya ya leero. Bano bakulembeddwa mu ekkanisa y'abalokole ya Prayer Palace Christian Church era nga bano omwaka 2022 bagutandise na kuyonja n'ogogola emyala okwera akatale ng'omukka w'efube w'okuuma obuyonjo mu bantu. Ekibuga kino ekibadde ekijama era nga n'emyala ssaako n'emidumu gibadde gyazibikira dda olw'akasasiro abadde yabijjulamu. Ekkanisa wamu n'abantu ba bulijjo beegattiddwako n'abakulembeze okubadde yaliko omubaka wa Paalamenti Nsanja Patrick n'omwami wa Kabaka Fefe Kaserubogo ng'ono nno mu bubaka bwe yeebazizza abavubuka n'ekkanisa era bw'atyo n'asaba Bannayuganda okwenyigiranga mu kukola bulungi bwansi. Okwebaza abavubuka bonna n'ekkanisa n'abakyala n'abantu abakulu abeetabye mu kulongoosa ekibuga. Olwo kiraga akabonero ak'omwana azaalibwa ng'azaalibwa mu kisibo ky'ensolo oba kyento oba ekyendiga bwe wakeera ku makya muteekwa okulongoosa ekisibo. Twogeddeko n'omu ku basuubuzi abakolera mu katale kano ne basiima enteekateeka eno. Aza nnyo olw'amaanyi g'abantu kye batulaze olwaleero tubadde bubi nnyo mu nsonga y'obuyonjo mu katale naye twebaza olw'okutukubiriza okweyonja. Tulina abakulembeze nete bafuddeeyo. Nsubuga Shakira akulira abavubuka mu kitundu kino asabye abakulembeze mu tawuni kanseno okuteekawo ekifo kasasiro waalina okusuulibwa era n'asaba abavubuka okukolera wamu. Nazigo tawuni era kati bwetuuka mu tawuni yaffe kyebadde luli si kyeri wabula nkyatwala omulanga guno okujjukiza tawuni kanso nti bannange ebisaaniiko ebisaaniiko mu katale kaffe akadairy market ebisaaniiko bingi. Tawuni kanso yandibadde esala amagezi mu bwangu agayinza okukendeeza ebisaaniiko ebyo ng'ekiwundu kinasamba ddagala. Yensanja Patrick yaliko omubaka wa Paalamenti owantenjero y'amaserengeta asinzidde wano n'asaba abakulembeze okukolagana n'abantu be bakulembera basobole okuganyulwa mu gavumenti eno. Ddugala nnyo so ng'ate buli lwa mukaaga wabeerawo akatale ng'ate wabeerawo ssente eziwoozebwa awo nno abantu abali mu nteekateeka eno ey'akatale musabibwa era mukubirizibwa bulijjo obutatunuulira kyakufuna bufunyi ssente naye n'okulongoosa ekifo abantu baffe mwe bakolera. Tuteekeddwa okubeera ne public toilet wano nga town council era nga mu katale nga nayo nnyonjo. Tuteekeddwa okubeera n'ekifo kino kye tukoleramu akatale kaffe. Pastor Mukisa Joseph Musanango ne yakulembedde mulimu guno atunnyonnyodde lwaki ekino kikoleddwa. Mutandika naawe kati n'akuyonja kibuga talekeddwa okubyagira waka yonja waka wosula yonja kabuyonjo yonja obulamu bwo oyokoyonja ekibuga tunakobe kityo tujja kuba n'ekintu ekirungi n'eggwanga eddungi ne Katonda ayagala abantu abayonjo. Ono ayongedde n'akubiriza Bannayuganda obutakyawagana olw'enjawukana mu byobufuzi. Kyokera ddala obaka bw'empe eri eggwanga ebyobufuzi bireme okutwawukanya. Bayibuli eyogera ku bumu, obumu ge maanyi. United we stand but when you are disunited we fall. Obumu ge maanyi ni Bayibuli egamba nti mubeere bumu. Mukiibi kameramani yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television okirongoza ne mumbeera okukinyiriza okwongera okulaba ekibuga kyaffe kitinta.